atuvuddeko mu mubiri agenda kusigalako ku mwoyo ne bwe mukola mutya ne mukyawa mutya music wa baby deo mugenda mukuba ya era kati ni radio ne tulina kiteeso kye tusaba aba government batulaba bannayuganda batulaba baby deo tafudde nga musanyufu abadde imbe music we nga tafunangamu abadde adambo sawula Uganda. Of some Uganda Ddini ye. Enzikiriza ye. Ejo loja timu jako. Chenjagala chiberewe chitu. Waluwa wa rasta. Waluwa wa katoliki. Waluwa wa lokole. Waluwa wa islamu. Waluwa wa protestante. Waluwa wa 7CD. Waluwa ni wa artista. Waluwa za kuonsi chiri mumusi. Ule mwabe rejali. Echitu gata. Chichi chokolobya badde mbasaba kulumbiru no obudde bw'okuyomba buweddewo amen obudde bw'okwawuka nabukoze ki kine kitugatta kiriwe kiti obanja galo wasagala nange nja kufa obo yagalo bato yagala nawe jakola ki naye ogenda kufootya wabo malo kufanze zijukira twali wano gatukola olumbiru akafero abantu bakayana tugende tuve wano tugende ku kalenda ene family kayana lwayo ninga abantu begwanga bagamba oyo yimi wa fe tujja tutwala walala jakadde tuberenga tuli very clear olombe runo lwandi badeka abantu nga million nze njagala bagamba bayimbi abali wano mwena abantu batwagala ate tuzuba sasula batwagala abantu bawulira matuga bwe byoyimbye nibiwa message nibiwa inspiration nibigenda mbulamu bwabwe njagala abayimbi bannange mwena bwongo subeza munno katugenda okuziika baby deo buli omu agwe munno mu kifuba amugambe muganda wange gye tugenda ye wamu n'ekintu kyankananya just kitono jagala mwule pointi yange baga manti abantu wa tisumbu wame watufunamu uluwale na abantu wa promotinga baby deo kusio nga mtu wala kusio ne kulumbiti vali yu ne ata wa imbi haba imba miziki mwe kwa imba vali yu abantu wa namauli ya vali nazi kamera zawe vali wanu abantu wa msasulo gena musio tebaliwe katuluku wene familia ya fe tuluku wena na abantu wa fe tuluku wena abantu wa lulumi wa fe walua abantu wa bagama tebebideo ya genzo kufa anabi atayo gede aizo kumange chale succident bilo uzu agawane mani nimbie isilina abami mulia ya mwena mwena njongida mazima waluwa bayimbi abafunye muko waluwa bayimbi abatalina ningate balina erinnya tekintu kibi nga TV olwaleero kancyogere kino saagala nkyogere mbulumi emizik wa baby deo bwemukebera ku simu zammwe ayinza okuba yakoze akawumbi abantu abagami teyafudde yono ne bakuba miziki we ne bamaze omuteekayo ku mitimbagano ate famiry ya baby deo tirina eno sala yange kuno kusaba kwange bwe tubeera n'eddoboozi erimu baby deo yandifudde nga famiry yegamba kale afudde naye abaana bagenda ku ssomero twayingidde mu February school fees yayise baby deo yabadde n'abaana balina okugenda ku ssomero ne kuba akafaananyi ng'omuzadde njagala nsaba Katonda saagala kwogera nga muyimbi saagala kwogera nga administrator wa chairman wa NCF njagala kwogera nga muntu alina obulumi bino ebituuse ku baby deo bijja kutuuka kugwawuliriza byenjogera ffenna ekkubo liri eri oba oyagala oba toyagala ojja kukola ki
Nuna kulo.